nze nalwala okutuka okufa kata nfe neta ku lugwanyi kibadde kirungi nze okuyita mu experience eyo kasa sifudde abantu balabe omuntu ddala ali prominent mu nsi ng'ababuulira nti covid-19 gyali eratta begendeeze ng'omuntu akyogera muntu mukulu mutegeevu talimba nali mu ddwaliro nendabye ddala abantu nga bafa nnyo nalaba omwana ng'akaabira nnyina yaali wano nyaali wali nnyina n'afa nga maama wange ofudde kale genda bakuziike baayi naye nga mulwadde ng'akaaba nagenda okulya ebbanga lyayitawo naye sikyamuwulira kati bafulumyanga mpola mpola olidde kati ankutegeeza olunaku olwokusatu nga ndi ne hospital oxygen naggwawo abantu bafa bangi nze banzibusa abantu awali oxygen naye omusawo yali ankolako nanso yankolako bamuyita Maureen bakuba amasimu malwaliro 26 nga bali together neki n'abaana bange amalwaliro 26 nga bonna wajjudde sitebona gye bagenda kunteeka nga olaba Yesu Kristo bw'ataafuna ki kifo kyakuzaalibwamu atusoba omulungi tukwaniriza nnyo weebali kubanga otwegaseeko nate olunaku olwaliro nate tuze okubanga tuwayamu ndi wa mukisa buli lwenzijja wano mu kifo kyendimu ndi wa Profesa Simeon Kayiwa gwe tugenda okubanga tuwayamu naye bingi byayiseemu mu biseera awo emabega naye tunawayamu ne tulaba kikyagamba okutwaliza wamu. Profesa nsanyusa okulaba njagala kusaba bannayuganda abo batulaba obambuulizeeko muli mutya bakwano bange ab'enjawulo mu biti byammwe abawanvu n'abampi abagagga n'abaavu kubanga nze ndi muntu wa Katonda nina ebintu bibiri ebindeeta okurespectinga abantu ekimu ndi muntu wa Katonda Katonda ayagala abantu bonna Yesu Kristo ayagala n'abaavu n'abagagga nakati at the same time education banga nasoma nembwa ngisaasira ndisobola kutta nte wadde sobola kutta nkoko nengo birya mbirya naye mala ndya nga bamaze okugitta kubanga muli ekisinga okunuma because ndi doctor of psychology kakati obwongo bwayo mbumanyi olidde ne bwefiiringa tokya gye nyigisaamu ate olusi emanyi enkoko bwembeera akazimanya n'embwa na ensolo embuzi eba emmanyi nti nze mukama waayo bwekaaba nga bagitta eri ebekabiranze eddoboozi ntulyange jangu onyambe gwe ate okumpaka akantu k'okulya aya kakati nno saagala ku ngeri eyo saagala programu eno bali abatema abatta awo Masaka abo sibatumidde batujju bazibu nnyo abo sibatumidde ntumidde abantu balamu abarespecting lives z'abannaabwe ng'omukwabo abayise mu kanjiyita experience eno eya COVID-19 kiki kyoyinza okwogera kibadde kirungi nze okuyita mu experience eyo kasa sifudde abantu balabe omuntu ddala ali prominent mu nsi ng'ababuulira nti covid-19 gyali eratta begendeeze ng'omuntu akyogera muntu mukulu mutegeevu talimba kakati no bano bajja okwogera mu social media ba politicians baki bonna emboozi zaabwe zibeere nga zizikirira ku lw'obulamu bwaffe obutazikirira kubanga obulwadde bwatta abantu nali mu ddwaliro nendabye ddala abantu nga bafa nnyo nalaba omwana ng'akaabira nnyina yaali wano nyaali wali nnyina n'afa nga maama wange ofudde kale genda bakuziike
bayi ninga mulwadde ng'akaaba naye okulya ebbanga lyayitawo naye sikyamuwulira kati bafulumyanga mpola mpola olidde kati ankutegeeza olunaku olwokusatu nga ndi Mengo hospital oxygen naggwawo abantu bafa bangi nze banzibusa abantu awali oxygen niyo omusawo yali ankolako naaso yankolako bamuyita Maureen bakuba amasimu malwaliro 26 nga bali together neki n'abaana bange amalwaliro 26 nga bonna wajjudde sitebona gye bagenda kunteeka nga olaba Yesu Kristo bw'ataafuna ki kifo kyakuzaalibwamu until my daughter is very emirimu gye y'amaanyi gyakola kati yasoma nabo oli dokita gwe yasoma naye wane Mengo n'eri mu ddwaliro bayita Medipo ne bakola ki communicating madota omulala navuga emmotoka nagenda mokaye nagenda Medipo ngono bwasigadde bwasasula sente zeeno kakati eri ng'agenda kukuuma kifo kyaliko abantu bana abakikompitinga fo nga nange bwendi kugamba they were the best bidder simu sente naye ani asaanidde kakati nalinayo omwana mukyalo omu omuntu eyo ndwali eyo nga wamu Calvary Cross Choir edda kati nampeereza ambulance erimu oxygen. It was a very difficult katono yaliwo nnyonyo mu kintu ekyo nantu ne bantwala ndwali eyo nga wali ekitanda kimu kyokka ate nga byokka abalina oxygen awulanga tewali kati omusawo naŋŋamba omukyalo ono kakati naŋŋamba wana yate yalwala era emu ku bantu era era kintu kyewunyisa nnyo abantu banne era yalabika yalwala ng'ali nange waye yasooka kunzijanjabira wano atwala kumanya kiwata kati simanyi oba yalwalira wayina I don't know kati yagamba bwemwava awo ni musawo muno yange abamita Bridget abantu bonna baava bonna twali nabo bonna kakati nze surviving azekka tebiza ningi ginayitamu yali Katonda abantu basabe Katonda malayika baningi gibakolamu ekintu awo communication ekolebwa n'eddwaliro ettuufu nemanyibwa n'abantu abatuufu ne baba nga bali available and they are willing to help kubanga ambulance bagiweeza tetulina kusasula mu Medipo baweeza ambulance nga before we paid Katonda yennyini bagiweeza netwala kutuuka ewali bantwala ku kitanda then nensasula okiwulidde kakati ekyo tuyamba yali amaanyi ate nga at the same time mpulya bambika Professor Kayiwa Chancellor we Kayiwa International University onewe na scholarship naye mwalugendedde ninga ninendowooza gye ndowooza nti ebigambo bitali mu magezi sibissa mu bwongo bwange that emotional reasoning ne bwonvuma kasantegeera nti oli musiru sikugamba nti oli musiru ntegeera butegeere nti oli musiru era sikuvuma sikuddamu ngenda bugenzi omuntu wakulaba tasuubira kuba nti wafuna COVID oli ayinza okwebuuza nti kiki wagenda wansi noassociatingako n'abantu abangi kiki kyatuukawo okubanga nfuna twenda kutegeera where waliwo abantu bangi betucontactinga nga tutegedde nga balwadde for example abatusala embiiri atula mabegawo ayimira mabegawo nakusizaamu nokubadde nga ayambadde gundi bwayasimula era biyitamu nebigigwa mu maaso go bwe bityo tuyinza kumanya akati nokukwatako alyoka akulongoosa ate nga naye yekwatako enviiri nizo zinobanga wali yasiize obulwadde omuntu yamukutteko sama tuyinza kutegeera buno obulwadde buzibu nnyo
mama wange yaŋŋamba ng'akyali mulamu yaŋŋamba tugenda kwalekawo tugende n'obulamu bugenda kubeeramu si bwangu ffe ne taata wammwe tujja kubalekawo tugende nagamba nti obwana bw'enkoko bukulya mu ssanja Katonda n'abukuuma kakati naffe ababeerawo nga tuli balamu naawe kennyininyini mwetooloddwa ssanja lya covid mwetooloddwa ssanja ly'abatemu n'okula Katonda yabakuumye nze ekintu ekyo kindi mu mutima gwange kasa nti obwana bw'enkoko bwetokanga seggwanga eri wali etambula naye essanja terisulikamu emisana n'ekiro kati ffenna tuli mu ssanja mwe tuli the whole world okiwulidde oli ayinza okubuuza profesa n'agamba nti generally covid yakuyisa atya akuyisiza atya okutuuka wano tuntandikwa saamanya nti covid wali mukwano gwange muta Dr. Kalibala musawo mukwano gwange wadda dda nnyo nga yakava mu ssomero ng'asabira wano ng'akola wali Mengo Hospital kakati bamutegeezaako najja ne nansi we namuleka wano kakati nga bagezaako okwexamininga okutegeera kiki ekinuma saali nti nnumwa nali ndi wiiki nga nokukola nkololamu naye nga ndi wiiki nga saagala kutambula saagala kulya ennyingo nga teziruma ennyingo sijjukira ennyingo tezinuma kubanga nze ndi muli wa greens bitter things bitter vegetables mbirya nnyo ate n'okuba nze nywa nnyo omululuuza kati kikiko ky'omululuuza emirundi 3 olunaku kikiko jiiko kiyamba nnyo n'ekijiko kya kalitunsi nga mugase n'emiyembe mugase ebikoola by'emiyembe n'ebya kalitunsi n'ebampeera okigattamu for years binywa kakati nywako ekijiko kimu emirundi 3 kakati buno okukola kuno nakuvumbula luvannyuma because of nasoma alternative medicine mbwe nasoma ne human physiology ndwadza kosi z'abasawo nensoma ate nensomera ddala ne kosi ey'amaanyi y'obusawo biri bbiri psychology ne psychiatry ne gundi ne human development so kati mu bintu ebyo nasomeramu neki alternative medicine eddagala eriva mu nature mu bitonde kakati owange onakabanga kankunyonyole emiti gino kubanga oli abantu abamu bendabye boogera naye ndi nasoma nange nga omuntu yasoma tusobola okukubaganya ebirowoozo n'abasawo abalowooza obulala kakati nze nasoma kiri bwe kiti ebikoola bino byetulya obama mmere gye tulya etuwa immunity lwaki kubanga ebonaabona nnyo emiti kwe tujja ebikoola ebyo bibonaabona nnyo birina strong immunocells twenda kusangako nti emiti gyagenze mu ddwaliro tewali ajjanjaba Katonda kitonda mu kubeera kwabyo cells zaabyo birina kubeera very strong cells ezitulwanirira ezigirwanira omuti gwanga emyaka 10 emyaka 3 muti gumu bwe guti mumvule gusa okwangala emyaka mingi nnyo ne kakati bwekufuna juice oyo ojja kubuuza ba pharmacology abakolera Damalagala juice oyo n'omunywa bw'atuuka mu mubiri ayinza okusangawo ekitundu ekimu nga kinafu nga omubiri gulwanyisa gulina engeri gyegwerwanyisaamu kasaba bawo ekitundu ekinafu mu mubiri gwo ekyamaanyi nga kigezaako okulwanyisa kiri kivunde kiveemu bakita autoimmune kasita onywa ebintu ebyo cells zonna ez'omubiri nezibadde ennafu
ziyiga structure ya cells n'enkola ya cells no zojje mu miti ebweru neziguma bweziguma nobanga omuluza kuonyeza kati ekyo abantu saagalira na omuntu agamba nti nno tetukosa malagala nga habo no ekyo kiri ignorance nekyala bazungu baagala tubeere nga tetukimanya kuba tujja kubanga tutwala malagala gaabwe era ate gwe nkwewonyeza omulokole ate abalokole abalala babiita nabyasita anti kakati bali abazungu bajja baleeta ebintu bimwe bitali bya bayibuli ebiri political ebiri cultural ne babiyisa mu kigambo kya Mukama nga summons n'inyambala osanga n'abantu abamu nga bo bali mu nyambala ya sitaani biki enviiri za sitaani ebintu ekyo sibikiriza munakamuzi ekyo bagita revival. I correct the minds of the people. Nakosa education nekubikula katina kwampadde dokite kyengamba kakati ekyo nali nzo nnywa nnyo ebintu ebyo bwonywa olaba kati nga olyamu kino nkone kimu kino lwakubanga manye kyekola kunywa bintu ebyo sinanze ennyingo tezinuma era ola ntambula ndi street sina muscles zinuma nakamu kati ekyo obuvamu obuntu buno kitegeeza nti oli mulwadde muscles ziriko ekikyamu ne oils tezirimu ezimala okulya ebibala wansobola okukulagira muna okuyingiza mu kaspiriti akatono nodya ka perfume nokafuuyira ku njala kuno olyanga enjala zikuluma kati mukono negubanga tegujja kulemala ebyo saagala genda walimu tubadde tuli ku nsonga okosedde otya kati nze ekinzibu kyenalina kyakimu after ngamaze okugenda waliwo Dr. Kalibala yaŋŋamba Dr. Kalibala yaŋŋamba waliwo expert oba sukaali oba pressure biki ebyo tugende tuchecking banagenda kukola nebima mu nju yange nolanga pressure ze nolanga sukaali alinyemu nantwalira omu expert waayo webintu ng'ebyo bamuyita Dr. Lumwali wali ku Kampala kabisa twatuuka eyo nakola kinakebera musaayi byonna byonna navumbula nti it's not about sukaali nnyo bana pressure it's about gundi covidic pneumonia kati nolukyo genda mu ddwaliro nangamba gendo bakutreating covidic pneumonia nengenda ki Mengo Hospital ikati obulwanyuma tulumuliranga ya covid yenyini covid-19 that's how I came to find out ne bamutu kati abasawo ekyanyamba ndobuza nange nakimmanyi basawo b'Mengo nga bombuuza ekintu akikunyonyola takwepankirako tali arrogant ekyokuba family yange nga weeri nga bukasaya mbalaba basanyusa bali awo tuyimba tuzaaga tukolaki kakati butagenda medical hospital nga abasawo bali basoma byenasoma omu Dr. Richard nga is a physician ate nga nange nakisoma kati nga tudiscassinga bulungi nnyo bwe mpulya ekintu nga mugamba bampe ekintu nga kino kakati oluvanyuma nagenda okulaba nga buno expectorants byetunywa by'omuddwaliro ebya ssenyiga byonna ebyo n'obusennyonyola amanyo gaabyo nga tebiwonyeza kantu kano mikwano gyange baali bambulidde nti abalwala covid akantu akokola kugamba kasigala buli kaseera kugamba kasigala nga kakuaffectinga buli kaseera the more bwokola mo then omugwe kasandika okusamukirwa nigafuna kiki obulwadde nofuna amawugwe problems efana bwezityo naye nga bukane nasoma alternative medicine manyi ebikoola ekiri mu bikoola ebyenjawulo ne mushrooms ez'enjawulo
kwe kujjukira mulinga. Mulinga ali anti-inflammatory. Akola ebintu bingi nnyo alongoosa obwongo, abukuuma obwongo. Because if singo tonywa kintu kyakuuma bwongo oyinza okugwamu okugweddalu covid wamaanyi asobola okusula eddalu. Akuuma n'obwongo cells zaabwo nga zi strong. Akola ebintu bingiko byogera byonna ninga ekikulu nali jakujjawo ki inflammation eyali wano, irritation eyali wano, kakofa akakalu akatali saddamu wadde mwezi mulamba since then. So ubalonava mudwali siddangayo okuwulira ebiseera bisinga kyetusinga okutya eyo abantu baffe tubalaba enzisa babasa olabira ddala nga yesinga isa abantu obubi kusooka kwankana natukako ekiseera nga sina oxygen. Abaana baŋŋamba sa dadi sa breathe towebaka tozibiriza tozibiriza nemaga ati nedda muyimbe munyimbire kubanga zimanyi psychology oli bakuyimbira obwongo obwomunda bakita homeostasis embeera y'omubiri ey'omunda esanyuka bwesanyuka ebyokungulu nabyo nebikola ki nebitereera kati bayimbanga bwe bati oxygen ng'alinnya mugwenga gwongera okuwaayo room for breathing kakati ngali bwe bayimbanga nga balekera kuyimbanga kati ekintu bayimba tuyimba enyimba ezimu zenyina nakayija ezimu tuzimba until I was able to walk or to go into in the next hospital. Nemberayo mudwaliro omalayo banga ki mengo namalayo emnaku 3 oxygen navaawo eri awo namalayo 2 weeks ne oxygen namukozesaako for only 2 days nembanga sikyamwetaaga. Kitegeeza katayimu ako ke kasinga okutotira abantu abo ako n'ekyokubiri ekitta abantu birowoozo balowooza bubi balowooza bagenda kufa buli omu covid yakwata alowooza nti agenda kufa kubanga bagambye tewali ddagala eddagala weeriri ate nze nawona ddi fenna twebuuza nti awatali ddagala abantu bawona batya weeriri kati ekyo bulimba kubanga eddagala kitegeeza nabuno bwa bulijjo bulwadde bwa bulijjo eddagala teriwonya lyonna teriwonya esinga obungi wabula lininga gye lirwanyisaamu negyetoololamu nelitolako akawuka ako nelikasurroundinga nelikanyigirawo nekafa oba erimu immunity eyo ey'amaanyi esobola okukola ekintu ekyo ng'olina yeeyo gitwetaaga immunity yetta yewonya immunity eyo ey'omubiri yewonya obulamu bwo kiwa vaccination ziyamba abantu ne batafa kano eddagala likola naye nga ekikulu lireeta omubiri okubeera strong negwerwanako kati obusawo bakola naye kyogamba nti tewali ddagala sikikiriza. Oyogere ku kigambo kya vaccination gwe bakugema kati bajja kugema after 6 months. I believe in vaccination. Njagala wabeewo vaccination kuba kyembadde nzijjako nti abamu boogedde bingi nnyo ku vaccination naye nga bw'otanagemwa njagala kudda ku nsonga endala ati nekyo nsobola okukyogerako neŋŋamba nti abantu abagemeddwa abamu oba abantu baffe abamu tubawulidde nga boogera ku side effects ezivaamu nga abamu bagamba n'okugamba tebakyafunctioninga nti sexually tebakyasobola kukola kyabwe eri abamu ababadde boogera bwe batyo tetumanyi anti kakati ebyo omuntu bw'aba ayagala kulimba munne agamba yogera mu kintu ekitayogerekako ekyensonyi ani anakugamba nti navudde mu ddwaliro bangemye nendi oke okiwedde mwalimbiramu ekyo naye tebanakusawo nange bwe neteekamu tetuna kubuzuula kintu nti nno
omuntu abanga agemeddwa aluzinga potensi y'amaanyi ge ag'ekisajja. Sikiwulyako tekiriyo. N'ekyokubiri wano ne kwegendereza ennaku zino obulimba bungi, bintu bingi tulina betulya birina side effect nga muwogo omutandikirako ku breakfast tolulyanga olubuto lukuluma ne constipation tekujira, bwolya lumondi olubuto teruzimba, bintu bingi binaki naye omubiri gwaffe gulina ebirwanyisa ebintu ebyo. Tulina ekibumba, tulina ebintu ebyenjawulo ebirwanyisa ebintu ebyo. Kano olwekyo omuntu ayinza okufa ng'era yabadde wakufa yabadde wakufiira kwegamba tulina okwegendereza nti bwobanga oli weak nnyo olina okwegendereza osalawo oba whether it's that time wosaanidde okubeera vaccinated oba at another time when you feel you're strong. Si kiri oyinza okwekanga nga oli abantu abamu bali prone to clotting in the body, in the blood. Nga nature yaabwe obakera omubiri gwe gulimu clots bungi nnyo nga walina ekizibu ekyo. Sooka omaleyo okubeera treated ne anticoagulants obuwuka obulwadde eddagala erisaanuula obusayisayi obukuttekutte. Bugati bagenda okuvumbula bagenda okutuna bakiza dimers ne bavumbula nti olina dimer level oba omusayi gusobola okukwata gwekana 1000 gwekana 100 obusanga nga guli mu 00 oba 03 eri wansi eyo tekietagisa awo bebasa okugema. Professor, bwe tolina any side effect tugambe nti naawe olina zoyitamu kubanga bangi tubalabye bamala okulwala bwe baddayo bagamba nti kiyinza omutwalira omwaka nga ali mu kutreatinga ate gwe kati bwotulya ondaba otya? Nkulabanga bwe wali n'okusinga bwe nali ndowooza nvuga bulungi emmotoka ntambula bulungi nengenda emengo nenkomawo buli waggulu ne Dr. Sia tutambulako ngeri ya exercise ntukomawo waka. Kakati Katonda yanyamba naye nga yanyamba okubanga waliwo ebintu binakolanga nga bwe ngambye ebintu ebya herbs ezo zibadde mu bulamu bwange for a long time. Olaba nti amaaso gange galaba bulungi, amanyu gange gonna mwegali, olaba sina nkanyanya, olaba sina nti nina distended belly. 68. Twenda kusuubira nti nze I'm 68 years old. Bantu binasomera bonna baweddeyo batunye booti bakaddi bamuzeeyi abasembera ddala niyinza obulamu bwange. I think start from the 1900s or even less natandika okubeera nga nwanyisa oba nga ndabira omubiri gwange nga gumonitoringa bulungi nnyo ne mukyala wange nga tukozesa ebintu ebyekika ekyo ebiyamba omubiri okubeera bulungi. Nkeera ku makya nempima oxygen. For example, today my oxygen was 98. Wepima? Yeah. Alina kubeera alina kubeera between 92 and 100%. Oxygen? Yeah. Bwakawansi mweyiteeza oba oli mulwadde nnyo oli wakuuma bakita oximeter okukasa ku ngalo wewe tikakula sente nnyingi osobola okukafuula mitwalo nga 12 bwe kati oba abantu bali careless ekyo kakati oximeter okukebe olabe oxygen walo running atya. Sukali this morning was 5.8 and walinomo above between 4.5 up to 7 kati inomo nainda kusuka kuna katona yes I was still no the one this morning was 5.8. Pressure ina kubeera 120 over
80. Kati ate yange yabadde extra normal this morning. Yabadde 112 over 70. Ate nga omutima guna kubeera from 55 up to 80 or 70 per minute. Byonna birina. Eni olwaleero this morning pressure heartbeat yabadde 70. Olidde? Erina kubeera between 55 to 80. Around there. Kati yange eri extra normal. Ushiri kati so yosha chingamba kakati wanondi mukirasi ate sikola ki sikolola sawo mulimo kundowooza tiri musawo sina kubyogera ko ndi musawo ddala okwanga sigenda kunoonya certificate yakujanja abantu siye omulimu gwange ninyamba abantu bangi nnyo abatamanyi kujanja kati nawe kuyambye ni consultant mu bintu ebinoonya nomanya kiki kino kanakola kino mbona bwendya kino naddala ekyoxygen mbadde simanyi onokumukeberera bya pressure sukali onomukeberera ne temperature ina okubeera 36 over from 34 temperature kati batuyamba oba weebuli mubuli wetuba tugenda batteeka olina okumanya omubiri gwe tegusaana kufuna kintu kiri unusual nosirika busirisi kiyinza okulinnya ku level gyotasobola kukola ki kukitereeza kalino byobanga ngenda kubuulira oba nasobola ku night prayer manya omubiri gwange gusobola sijja kuddawo mu bantu ate nti ngweri no tekumanya nga bwendi nendyoka nvuga emmotoka ogenda okuziika oba okulinnya ennyonyi bitungiri byonna otewange naye mu nnyonyi mwennyininyini nkateekako nentunulya oxygen bwafaanana nga tuli mu bbanga. Professor njagala obubaka eri bannayuganda kubanga saawa eno gavumenti egamba nti feeze eyokusatu eya COVID-19 erabika eyengedde nti eyingiddewo naye abantu baffe bangi obawulira bagamba nti biki bino beboogera ki tebatta ne tukola buli kimu kye omukulembeze tabeera omu so obubaka bwo bwenga yali atestinze omukulembeze tabeera omu Museveni tatweta testing anko experience ya COVID mu ddwaliro hospitalization ninze nkitestinzeeko nange ndi mukulembeze njala kumuyambako okutegeeza ensi abantu bamuwulirize bikikolagana ne kwambala masks no keeping a social distance n'okuterinaanya abantu bakolola bitufana bwe bityo n'okuta exposing mawugwego awali enfuufu ebintu ng'ebyo byegendereze wa enfuufu oluusi ebeeramu spito omuntu ayinza obanga yakoze ki waliwo enfuufu emu enjama ennyo oli nagiwandulamu kati eyinza okubeera mu TB eyinza okubeera mu ebintu byonna eyinza okubeeramu ne COVID nesituka nekijja muki munyindo zo songa tolinanyi muntu n'omu ebintu ng'ebyo kati no ebintu n'ebyo Museveni byagamba bituufu kyenaalibadde njagala kintu kimu tubonyeebonye nnyo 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 olw'akawuka kano nga si Museveni atubonyabonya naye kawuka nga agezaako okutuwonya okulwala era kijja kweyongera mu maaso okubeera nga abantu babeera ne lockdowns ziyambye nnyo lockdown yetuyamba nnyo ffe yetuyambye okusinga byonna bina n'okwekweka okwo kutuyambye kati nze mbeera eyo wange nimbeera eyo for some time abantu mumu najja ne bandaba abamu nimbagaana okujja okundaba kakati ekyo mukiseera kino abantu okukitunuulira nga kikulu nnyo obutakyalakyala kwegamba kankyogere mutoolo nti mukaale omukka ntabuke njogere mu lulimi olulala mutalubata temutambulatambula kinyumira nnyo mutalubatalubata temutambula mubeere mu maka ewammwe lwansonga kakati naye
at the same time tulina obuzibu singa buli lwadde walwalanga tukwatibwa tuddayo eka economy efudde church ezifudde kati nno singa edda twabeeranga ne ndadde ezabeerangawo zikawaali smallpox mungoota zonna zajjanga mu masomero nawa naye balina kyebakolanga abedda nga tuli mu primary school kyebakolanga bakwatanga emmotoka ezaba Ministry of Health ne bazitwala ku masomero ne vaccinating abantu ne bakwata emmotoka ne bagenda mu ffe ebirimu abantu abangi nga ffe wano tugaba omusaayi emmotoka zipakingi wali wano bajja ne bagaba omusaayi era tuwulirangako mu Uganda nti omusaayi guweddemu abantu bagugaba always singa kugenda gye webabeera bagende mu butale basibe emmotoka abantu baki babiri vaccinated batwale emmotoka ku mupiira oba abantu wali abantu abangi wonna ebeere nga yenkola yaffe ya Uganda eyokubeerawo n'akamotoka akasobola okujjanjaba omuntu oba akasobola okuvaccinating abantu enamba eyo gitwagala tujja kugiweza mangu ey'abantu abalina okubeera vaccinated kakati ekyo naye ogamba nti omuntu agende yeekululwe nimugende abantu bajja genda ate bona bagamba nti bagenderwa mpaka human rights zabo naziddawo kakati no kyetaagisa makanisa gaggulewo masomero gaggulewo kyokka Ministry of Health ewereze obumotoka bwayo ku masomero mu churches ez'enjawulo kati ffe tulina n'akafo ketwaguddewo waliwo akalimu ebitanda biki okujjanjaba abantu abeetaagisa obanga tebalina bantu bakwegalamiza tulina akafo kaffe wano omusawo tulina n'abasawo era nawano abaffe okiwudde kakati nno nange kale nga nze nina omusawo nali mudwaliro wali omusawo wano ataliko Uganda ngamba nga was my attendant mudwaliro wona wendaga nabano wenkomawo nga alina okusula wona waka ne mudwaliro wona gumalwale gombi nga alina wasula nga beera to watch over me kati abasawo tulina okubeera nabo buli wamu to watch over population kinya okutegeeza tawakifo nekimu ggwanga batali basawo batali banaasi wadde nedda abantu basawo bangi especially banaasi nedda si musawo omuntu buli muntu kati nga mu congregation mbeera nabasawo nga babiri basatu webali kusinga okugwawo ensonga yonna nebakola ki nebasobola okuyamba banaasi ne badoctors mufana bwatyo ekikulu ennyo mu bintu byonna eddwaliro gavumenti egende eri abantu okusinga abantu okuginoonya egende eri abantu ebajjanjaba okusinga okugamba abantu nti mugende nekya temufuluma temukola ki netubogolera bunaku n'emiggo kati tulina n'okulowooza gavumenti etukyawa so nga etwagala bwagazi naye gende eri abantu abo bagenda okuba emiggo babatwali abasawo babajjanjabira eri abaali badda kulwa ki emiggo wakati obwongo bw'omuntu bulwawo nnyo kuyiga omugamba ekintu ate enjala gyatwalanga enkulu alina okutwala mukyala mudwaliro akola ebintu bye bimufosi nga ogenda okukola kandi nolwekyo nze nagambye nti nno gavumenti nkyogera honestly sikyogera mu byabyo biina wadde Museveni musiima mwagala nnyo nnyo n'abalala bonna babiri balamu ninjagala abantu gavumenti etegeere ekintu ekyo nekyokubiri etegeere ba Ministry of Health government president awulize Ministry of Health byegamba naffe atuulize ne Ministry of Health advising a president naye ate ekoleko research mu bantu babayita abasiru tubabuulire kitulowooza kirina okuyamba eggwanga lyaffe kankwe enjogera yagundi enjogera yaffe ya philosophy oba ya Socrates egamba abantu abagezi ennyo tebamanya nti abasiru oluusi bebasinga okumanya
ojudde ageze nnyo tebamanyi oluusi nti abasiru basinga okumanya ebintu ebingi so kyakiŋamba kakati nze kati abasajja kiki ekitukuziza kutunyanga kumululuuza tunyanga ku bombo kati abasawo tebakimanyi kyolinywako kati bali ku kintu kimu temukozesa malagala maganda ebitukuziza mu abasawo abali mu ddwaliro mutuwa aspirina biki nabo kubakulidde naye ebyuma balina ebyuma ebimu nga city machines ng'ebyo empiso tetubirina ffe kati awo abasawo nabo nababo naffe abamanya tutana tubeere nga tusobola okutegeeragana instead okutulinyirira nti awo tebalina magezi. So president ate amasomero ate amakyaki abasawo bajjanjabe ejjanjaba abantu lwansonga bw'oleka kyaki nga tokitadde naffe tojja kugamba lwaki abamagye bangi nnyo ate tebambala masks nga bali ku parade apaana nze mbalina wana abatali bageme mbalaba abamu abamu gavumenti kati ekyo bawo nga bageme kirungi nawo n'abantu babageme n'abantu bakole ki ogamba nti abaserikale ne ba poliisi bonna bageme apaana mbamanyi bangi tesi bageme mikwano gyange kubanga is a human right oyinza oganda okukola ki naye bo balinamu ka order nika order naye ate ndiyamba manyi nze batalia ne bacha buki nti bagemera abo okay ekyo kirungi naye kati ate ekyo kimbadde nze njagala mbaleeta abantu balimu tugamba nti mugende kugombolola oyo omuntu tekitasobola kugendayo bagende awali abantu abangi abaana bakasaba n'abaleka ne bagenda mu ssomero emmotoka zijje zipakinge bagemebwe naye nze singa twali bukasaba bulwadde obwajjanga obweddeeyo singa twaddangawo yeka buli bulwadde nze kati singa ntula P7 Pastor Sibula Bannayuganda beetaaga okulya ebintu ebikaawa oba okulya nga biriika nga biriibwa si bitaliibwa ne balye bitter vegetables ekyo kimu ekyokubiri Bannayuganda basaanidde okuwuliriza kwambala masks n'okuwuliriza gavumenti kyegamba on every issue for their sake. Ekyokusatu abantu balina amagezi agali traditional agedda basaana amagezi ago bagatwalire abasawo basitadinga ebikoola ebyo byebaagala okukozesa bwe balaba nga bikola bagende bategeeze gavumenti abantu bakkirizibwe okusinga okubasekerera okwekuuma ne immunity eva mu bikoola eva mu miti mu backs of trees bakozese balye katunkuma balye ensugga balye ejjobyo ebintu faana bwe bityo nga bingiko ku sowaani mu ngeri efaana bwetyo bwe batuuka okulwala tebajja kulwala bubi nnyo ng'abaana abatabirya abali ebisiika ebyereere eyo advice gyenjogera ate njogera ne authority siyinza kuluma mu kintu kyenjogedde ate siyogeza busiru mulimu kulowooza nti Professor Kayiwa takkiriza mu ddagala ly'abasawo ndi wano because of abasawo bakoze bulungi. I'm here because of medicine. Ndi mulamu because of medicine. I believe in every advancement of knowledge. Even African knowledge is okubeera advanced. Ebikola, ebiki. I believe in all advancement of knowledge, including medical science. Abantu batwala ebintu ebyo seriously. Ensi yaffe tejja kulwala teyali wadde nanyo okutuuka ku point faana bweti singa abantu bali bamanye these ideas. Nze nalwala okutuuka okufa katanfi
nayita ku lugwanyi naye omubiri gwange gwalimu immunity era olaba nkomyewo si mulwadde abasawo tebampadde eddagala n'erimu lya kukozesaka bakane toli mulwadde tebampadde kantu basibule pastor basibule mweraba wewa bwatulaba omulungi ye pastor professor Simeon Kayiwa bwe tubadde naye olunaku olwaleero nga tugenda maaso n'okuba nga tuwayamu mukaale omukka mutarubatarubata mukaale wankyogedde bukyamu abanyolo bakitereeze mukaale omukka mutarubatarubata